n'agamba ono omwana mwagala mumutwala Madiina, naye wano tubadde tukyalina obukuumi bwe, muli tayali okuwaayo obulamu bwammwe ne Maliya mukulu we? Bwe mba temubisobole mwogere kati, naye nga mushirikuyo omu ate kubanoonya Muhammadi. Naye oluganda lwedda yandigenze na Abubakari oba ne Omar, yagenda ne Abbas omushiriku taata w'omuto. Okumanya oluganda lwagenda wala kanku ekyokulabirako, tusaba Allah tutaase okutugezesa n'ekigezo kyekkomera. Oyinza okubeera ku muzikiti ne bakusiba, tusaba Allah tutaase. Allahumma abantu abawangalira ku muzikiti basiraamu banno ne bakulambula ne bakoowa, ate nabo tubanija banyina ebyokukola balambulako omwaka gumu ebiri ne babikola ki basiraamu banno ne bakusigaliza kuteeka mu dduwa, bane tumuteekenga mu dduwa basiraamu banno. Naye kojjaawo adda ku nnyoko atali musiraamu agamba tekisoboka omwana wa mwannyina zifiira mu kkomera, naye yeetala ku kkomera ne kkooti mpaka Allah waamuteera mu bbalaka ne bakuggyayo nga yafu. Tekisoboka omwana wa mwannyina twayonka mulimu, naye nga matayo tisobola kuleka mwana wa mwannyina ze mu kkomera. Era bw'ovaayo agamba nagamba ebyobusiraamu biveemu anti obalabye nagamba tasobola tasobola kuvaako. Omwana wa maama bamusiba omusaayi gudda omusaayi gudda gwezanyira kugudda okugudda musaayi gudda. Tusaba Allah batulumu bulungi, bajja kukosa. Nabbi yayogera ekigambo kinene, hadithi eri Bukhari ne Muslim, yagamba la yadkhulul jannata atiur rahim, omuntu akutula oluganda ejjanata eri wadde n'ogiwulizaako olusu n'okwata emitwalo ataano mu abaniga n'ogulira malaaya essimu zonna z'opoose ozimuwa weegayirira munnaaye, kwata yekkumi alika naawe naggamba enviri za mitwalo kumi n'etaano nkwegayiridde nja kuleeta endala naawe Maria muzikwate kwegayiridde anedda Muhammad oyagala kummanyira tedda naggambye buno obusente ne kazeeganya bwe kazitunuulira bwe kazigaana ngaojjangawo nzije ojja kulaba nga zikwata. Ne muli tayali okuteeka sente fi masiyatillah okukwata emitwalo makumi ati ova olaba kino ekigambo kyengenda okugamba ijimaa lulama abamanyi bonna kye boogera, ate bwe njogera abamanyi ntandikira eri sisogera ku baseeka bammwe. Albani mbuyagambye bwe mba mu masala amanene njogera kuva ku basahaba. Omuntu ogenda mu hijja omulundi ogwokubiri oba umura ng'adda buzzi Makka, n'agenda mu hijja omulundi ogwokubiri, ogwokusatu, ogwokuna, okukwata ddoola akakaaga okkawa muganda w'atalina bizinesi akole bizinesi kyafunamu empeera okusinga kiri, okudda e Makka omulundi ogwokubiri, okudda e Makka omulundi ogwokusatu. Waliwo abantu abeewaana nga nze nsibira Makka, okukwata ddoola kakaaga owe muganda w'abadde apangisa agule ploti azimbe kyofunamu empeera. Limaaza lwaki? Kubanga ogenda e Makka mu hijja omulundi ogwokubiri sunna, naye ate okuyamba ow'oluganda farudu. Kyova olaba assadakatun ala lmiskini sadaka ne wassadakatun ala dhirahim sadakatun wassila. Abange tuddeyeeka bwe tuba twagala emirembe mu nsi muno, mwe baanamu abavubuka muddeeka ewammwe, gwe mufamiri omanyi mutaata weyeka yagambako. Wali wankubidde essimu nangamba seeka omwana wa mukulu wange ankubye, mukulu wange yafa okuba taata w'omuto, oyo oli ku kitaawo gwe okuba okuba kojjaawo ng'olwokuba oyina akanyama, olwokuba oyina ebikola by'olya, oyina by'ogaaya, ettama ne lizimba, eriiso ne limyuka, n'obanga alaba e China, n'obanga alaba e Mexico, ago majinni gakulimba. Allah agenda kukukwata akufunyefunye kawempe n'ebeera nga kye kitundu kye bakyasinze okulanki nga kye kirimu abavubuka abayaayi mu Uganda yonna. Mwe abaana abasiraamu obwana bukasolo, ne wallahi mugenda kufa bubi, wallahi mugenda kufa bubi, gwe weerijje mugenda kufa bubi. Ekyo ekibuga mubadda awo mu kimumbaasa mu kawempe, simu abakasooka, simu abakasooka, simu
batta ababbi mu kibuga mwali bakata omusege babulaaka baliwa baliwa fe tukulidde entebe nga waliwo abaniga waliwo abavubuka benkulandaba nga tebava ku benki ne bonna abasinga obungi abamu baba kuba kubba abalaba alaluka buveera bwa bitaano abalaba ali makomera bavunda Allah akyakussa kasiiso ne bwalikwata bwati bwalikwata bwati muddeyeeka muddeyeeka omukyala omuwase niyo omukyala mugambe mwe abakyala muyambe ku baami bammwe muyambe ku baami bammwe mumanye abaana be baluma nina okola ku musajja n'omujja ku nnyina kyennyini ekyo ky'okoze abaana b'ozadde be bagenda obbakola kyennyini ky'okoze kyennyini ekyo ky'okoze kye bagenda obbakola kyennyini ky'okoze tobala nasekeredde abakazi nga baleeta bbiiru mu paliyamenti ningamba babakazi bali ku ki kubanga ba abakazi baleeta etteeka erifufe balinga mbuwe mwawukana bagabane ebyobugagga amateeka g'ekiyahudi aga amateeka ate gagenda kukosa bakazi kubanga lwaki oyo omukazi yeerabidde nti naye alina omwana omulenzi yeerabidde nti naye alina muganda we buraza we neebujjakkeere nkyanga bayagala okubba ebintu by'omusajja mutabani we yennyini afumbirwe omukazi amukole kyekimu kyeyakola taata kyennyini kyeyakola mujja mu maka kutuyamba si kutukutula kuba famire zaffe mwe muli bantu bakukuba twabasanga busanzi kyovola abantu bangi babazaddemu abaana n'ofumba ewalala mwe temwina abakazi bemwinamu abaana nga mwabaleka gwokyali naye bw'ofa afumbirwa ewalala olaba obunyazaala bonna obukowe bukyuka ne butula eri tebakyakumanya ne bakuba omugongo beweerijirako anti obuko anti obuko kabulengana obuko anti obuko anti obuko buli kalimu yakakola anti obuko anti obuko anti obuko ne mutwala ebintu ewanyazaala byotawanga nnyoko oyo omulaba omukazi ajja kutta omanyi bwagamba nga bamugamba omusajja omulamu kawasizza omugole si bangu olaba yava ku bantu ba famire nze gwana alabawo ate nga yabakujjaku tokkiriza kuva abannyoko basisita bo bazito mu maaso ga Allah okusinga mukyala wo sisita wo gwagobe ewuwo azito wa maaso ga Allah kankwe ekyokulabirako senga bukeere nkya n'ofa kino kiwulirize nga mu nsi muno olese abakyala katugambe bana kambwa ekisampu yabakyala bameka bakyala bameka naye nga abakyala abo bonna tebazadde omaze nabo emyaka egisukka ameka nga mu booluganda waliwo mwannyoko wamugoba neewuwo nga tolina mwana ng'olese ebyobugagga ngaolina olese obukadde kikumi obukadde kikumi mulingi mulimu abantu ba miteeka egi mulimu your four wives they are on this side abakyala bameka ne mwannyoko ajja bambi ayina ayina ajja n'oku kati ajja gwe kubanga ofudde wulira alla engeri gye yagaba obukadde kikumi waliwo agamba nze mali yange sijja gigaba mu shaliya buli yenna eyeteeseteese obutakkiriza mali gigaba mu shaliya ekyo tobuuza binaddako mu kabuli olwanagana na Allah direct Allah bwe yalagira eswala bwe yalagira ekyo yusikum Allahu fi auladikum kuli Allah jalla jalalu bwe yalagira ekyo wulira engeri Allah gye yagaba emaali obukadde kikumi kubanga emaali Allah yagigaba dda ffe tuteeka buteesi mu ki Allah atulagirako obwo obukadde ekikumi atugamba mukwateeko rubo mugiwe abakyala abo era tukwatako rubo a quarter of 100 obukadde abiri mu obwo because 100 divided by 4 25 obukadde abiri mu obwo era tubukwata obukadde abiri mu butaano tubawa abakyala weewuunye bonna bagabana ezo 25 divided by 4 25 4 24 60 you carry one obukadde mukaaga n'emitwalo abiri mu egi buli mukazi bwakola ki era ng'ateeka mu kikondoolo abo Allah abamazi Allah n'atulagira tukwateko nisfu tugiwe mwannyoko hafu hafu y'obukadde ekikumi zibasendemeka bubasendemeka era nga tukwata obukadde ataano nga tubuwa mwannyoko kale vamu kabuli ozimejeko obukadde ataano nga tubuwanyo kitegeeza ku bukadde ekikumi wasigadde balansi obukadde abiri mubeka mu irimu ya faraidu tulina omulyango baguyita baburaddu omulyango gw'okuddiza tulaba abantu bano
lwachi bafunye kumali lwachi Allah abawadde nitula balwachi abuluga abachala banlwachi Allah abawadde cheki lesa abakazi bano kufuna ku byobuganga chichi nsonga chi cheki balese lwachi nika barakallahu lak nika waliwo nika yani waliwo nika nitugamba nika waliwo seka galabuzi na wali na bajulizi na mahali atoma siston lwachi afunye ku byobuganga cheki mulese musaya ha bane chiba yingiza nika chibe chiri ono nasabwe ono chi ono chi ono chi musaya teka ku mizani omusayi nendika che singo buzwa ditoma toyina yimu che singo buzwa musaya ha Allah jalla jona tulagira balance asiga dobo kadomeka mumukwate mumuongere mwanyinaze kitegeza mwanyi ndafuna kadde samwo buli mukazi afuna obukadde mumukanga ne mitwala ali mwetano oyogozanya abakazi batero gambe eyo jetuse ye kama nange nza abakazi mba wa magezi nawe sababu buraza wo afenga tayina mwana ogabane echo kuanga nawe you have a brother sababu la jalla jalaluhu asasi namu abasasi de insha Allah taala bi idhnillah kama ro kwa zina basalamika sheikh amin e kama ro kwa zina tusamara izi insha Allah Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Ashhadu an la ilaha illallah الله الذي خلق كل شيء بإرادته فقدره تقديره بدا شيء كابونو كان فونزي أولوغ إبي بوزو بيو نبي مولينا نيندا بيدا مونا نبي نبي غاو بيو نيندا وكوغيرا بيان سوسم بدا مو بوزو بيو مون بوزو بيو سيكا
tuba yamba na yesibangu obaleta bakubabu bichitufu aboluganda nabo sibangu bana ya aboluganda sibangu aboluganda sibangu mama mchala wageza ko kubeto waliza ne baba amuchawa obate bamusima businde kati atena bo waluwo banyi ate namwe basista bafecho mukimanye brother bamwe baba ino mchala gwafunye oyo mwana omwala gumagala okuchoja naye ine wabwe namwe muyunge muganda wa mwenga namwe muyisa bulunje mukaziwe se kabo luganda omwereza sente ngo liye bulaya nazilya nze nava ku luganda se katukole tutya nze sina buyinza bukuddamu wabula njagala ogenne hadithi zino hadithi ne aya nakatone nnyo mu surat Yusuf hadithi ya Bukhari na Muslim sahabi yajeri nabi Muhammad na mugamba inna li qarabatan owango mpaka wa Allah ninabo luganda ngabwe tubali na sibe kiri asiruhum mbayunga wayaqta'uni atebo bakutula kati gazia echo kimu kiyabuza nakambe chokubiri wa ahalum anhum wayajhaluna alayya oba wa ahalum anhum wayajhaluna alayya mbakwata mpola bankwata munkwata bambogokera echo kusatu wa ahsinu ilayhim wa yusiuna ilayya nongo saje balimba yamba oyo muganda wange nzena mujja mukomera ne ate wayise myaka ebiri nga atayite eriya yagala okunzita nze namuleta ku mulimu ne ate akolaga ne bosi bangobe ebyo mu famire mu ebiri ebibuzo byonna byolina kuba oluganda bye bakkola oyo sahabi yabibuuza byonna biri awo wallahi bandoga yanziba yatwala mukyala wange sahabi ono yajja ngaalinga agamba nabbi sallama nkozeeko kyensobola nga kyayagala nabbi amugambe kyokozeeko kimala bireke ne nabbi Muhammad yamuddamu obaka n'amugamba la in kunta kama kulta bwe kibanga bw'oyogedde bw'otyo bw'okola faka annama tusifuhumul malla basigaza omusango bwe kibanga okola ebyo obayamba bo tebakuyamba emikolo gyabwe bateekateeka ogenda gwe boteekateeka tebajja obaleta mu bizinesi bakubba bwe kibanga bw'otyo bw'okola olongoseza gye bali yagamba nabbi Muhammad baba n'omusango bo ne namugamba ekigambo namugamba wala yazaluna ma'akum min allahi dhahirun alayhim adum ta'ala dali ne sigala tobavaako sigala ng'okola bw'oti alla entalo ze yagenda zirwana bw'oleeta omwana wa muganda onaakubba mu dduuka oyo goba omwana wa ssenga we gyali ekikate kinnaggwayo ne banziba ekikanki tadda kinene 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 bw'oleeta muganda onaakubba leetako omwana wa mannyoko ekika kire tekinnaggwa oyo goba leeta omulala nabbi kye yali agamba beerawo n'ekigambo naawe okiwulira ekigambo okiwulira okuyunga oluki abange tuyunga kikutuse oba tuyunga kiriwo tuyunga kikutuse oba kiriwo kikutuse abo bennyini abatakolagana naawe abo abatajja ku mikolo ng'ofumbiza bwe baba bafumbiza genda Allah kyakugamba abo bennyini abatakolagana naawe kubanga mu hadithi laisa liwasilu bilmukafii okuyunga oluganda si mukafaa ono bwe mba nkola omukolo graduation ajja nange ja si ekyo ekyo otomatikali badde okikole wabula walakina lwasila alladhi idha qata'at rahimuhu wasalaha oluganda lwe luliwa muganda waakutula waliwo oluganda jasinga ayagala bwagazika simu muganda we natankubira ku simu gwe togamba nga nze tonkubira toteekamu takabbulu gwe allah ayina kyakola gwe mukubire ekyo kimu ekyokubiri owekitiibwa abubakari siddiq radiallahu anhu waliwo anatamanyi buzito bwe waliwo atamanyi buzito bwa abubakari fenna tumanyi sibe kiri yalina mistaha mistaha liwaya nyingi ezajja ezimu zigamba yali muddu endala zigamba yamugula okuva mu buddu nga bali e makka yali musajja munaku yali akola mu maka ga abubakari
Nenga mwina koluganda lwe wala mama mwana wa mama womuto. Abayaya abanamfusi webawa iliza Aisha nti na yenze ebigambo byakwata wansine wa guru Madina. Webikwata wansine wa guru Madina. Eyayingiza ebigambo ebyo makaga Abubakar yali mistaha yabireta na gabane mwategedde. Mukimanyi nti Aisha yenze. Allah bane kyali kigambo kinene. Mistaha yakola amazambi ana manene. Yageya yakola olugambo yaswaza yatemerera agogo nabanne amazambi manene atenga atemerera mama wa bakiriza banne embera tyali nyangu Madina. Allah jalla jubi rahmatillah nasa aya nga yejereza misto nga yejereza Aisha bwasa aya nga amwejereza abantu bonna mu abayogera ebigambo baba kubemboko kujja ko Abdullah ibn Ubay ibn Salul ne yako obuntu kajja kwa Abubakar bwajja kana gamba mistaha nawo mwana wa mama wangu omuto gwenyambye ebbanga lyonna noyogera ku mwana wange nkugobye. Allahu akbar awamu n'obuzito bwa Abubakar atenga mistaha yali asobeza allo lutalo yaluyingiramu nasa aya nga alabula Abubakar mu suratu Nur nagamba wala ya atali ulul fadli minkum wasaa ayyutu ulil qurba wal masakin wal muhajirin fi sabilillah wal ya'fu wal yasfahu mubasonyiwe ate mubyesonyiwe ala tuhibuna an yaghfira Allahu lakum aya bwe Abubakar yajjanga akaba eri nabbi we wunyenga alle mini mu Abubakar tagira bye wagenda gisaza mu ngolete je dire kibe bwe kibanga alle limwe tefefe kusaza mu mini mu Abubakar olokuzanyira ku Uganda atengo Uganda lyasobeza Abubakar yajja akaba nagamba ya Rasulullah nange njagala Allah okunsonyiwa misto hakomewo omusala mukubisizamu muzimbi dene kalina nama yibaga pangisanga muwadde Allah yakoyesa ebigambo biri alfadhu biri waliyafu mubakoleki mubakoleki ekyokubiri waliyasfahu ate mubikoleki mubyeshe mubivego muganda wange oyo namusonyiwa naye nedda gwenedda okyali muyaye gwe ekisembayo Yusuf alayhi salatu wassalam nabiyullah yayina baganda ba bakulu nga tatogo wewunye bano baganda ba Yusuf lwe luli olusinga okuba olw'ebbeeyi kubanga kitaabwe nabbi jajjaabwe nabbi jajja wa jajjaabwe nabbi mpaka eri ku Ibrahim ne baakyojjanya Yusuf ne nga tata yogo okutuuka ne bakola ekyasembayo ne bamukasuka mu luzzi oluwanvu nga baagala kumutta era bayimirira ebbali mu kasiko balabe afe baleme kuvaayo aleme kuvaayo kati wali wayita abatambuze sayaratun eyo si motoka kyovola kulani togivundu olwokuba omanya kawarabu akekweiti kubanga oyinza okuvunula emotoka bali batambuze awo tewali motoka bali batambuze wajaat sayaratun fa arsalu walidahum fa adila dalwa bali batambuze awo Allah beyali ayogera na ne batuma omuvubuka agende kubanga edde nziza abawarabu batekangayo ekigoma kino kibasibanga kuno ne bateeka wansi kati bwateekayo okusena ne kajjirako bambika Yusuf naye abamukole ebyo taata ago bekwese mu kasiko omwana bwajjiramu naalaba omuvubuka omulungi ate bali abali muka anaye awenye ne bavaayo ne bagamba oyo muddu waffe abadde atuguddeko muluzi Allah ne Yusuf yasirika yali asobola okugamba baganda bange naye yatya abakyogera bali bajja mutta muddu waffe abadde atuguddeko muluzi tugenda mubaguza n'ekyo tebakikola wakanu fihi min azahidin bali bamukoye Yusufu yagenda yafuna ebizibu bingi omukazi n'ayagala omukwata Yusufu ne bamusiba mukomera taata wenga kubanga bakimanya nti kebamuwaddeyo mbuddu nga mwana muto automatically ajja kufa nenga abamukole ebyo baganda be Yusuf alayhi salatu wassalam Allah jalla jalaluhu aleeta enjala mu nsi yonna kantandikire wano wengenda okutandikira wali ensonga yaleeta enjala mu nsi yonna Yusuf n'amufuula nga kabaka w'e Misiri ng'ate emmere eri Misiri Yusuf aba ali awo olunaku mu nnaku basooka ne bajja
wanoku aya gamba iyasriq faqad saraka akhulahu min qabl fa asarraha yusuf fi nafsihi wa lam yubli kubanga bubali te bamanyi tino yusuf kubanga ibn kathir ya gamba ayite miaka 10 aga yusuf okudamu kulaba kubaganda be sengole ko mwana nga miaka 6 no musanga nga ali 46 obo kya mujukira ne ategwa abacha kujukira kubanga omukuru tachuka kati yusuf ya ali abamanyi ntibe banu ne nga ali mungule te bamanyi kolo bamutemerera obubbi ne bagamba ekibanga Bunyamin yabbe ne muganda Yusufu ndaba yali mubbi nga bakomerera mufunga baloza Yusufu era Allah agamba fa asarraha Yusufu fi nafsihi awo siwe njagala kubanga Yusufu abali awo tata lumu yabakunganya nabbi Yakubu nabakunganya nabagamba ngawulire nakku emuta nabagamba yabaniya abange bana bange idhhabu fatahassasu mi yusuf wa akhi wala tayasu mi rawhillah innahu la yayasu mi rawhillah illa laqawmul kafirun bana bange mugende munonyereze ku yusuf ne muganda we kubanga no Bunyamin na yusuf yamukwata okiswa mpavu seka galabuzibya nabi nyonyola ayo okiswa mpavu gwe bali bazali ba mu yusuf ne mama kati bajja bonga baloza bakoma we likabaka kubanga bali bakimanyi tino Bunyamin kabaka ya mukozeji ya musigaza falamma dakhalu ali bwe bayingira eri kabaka mu ofisi ye qalu bafukamira qalu ya ayuha alaziz owange owekitiibwa kabaka naye nga bafukamirirani tebamumanyi naye yabamanyi ya ayuha alaziz massana wa ahlana dhurru waji'ina bibida'a muzijatin fa'awfi lana alkayla wa tasaddaq alayna inna allaha yajzi almutasaddiqin kabaka obusente buli tulese butono tufunye embeera mu famire tuyina ebizibu tukusaba kuluno otujjulize ebipimo ekyokubiri kabaka katukubbireko tusaddaakireyo kubanga allah abasaddaasa abaagala basomesa nabbi tebakimanyi okumaye bannaye abayaayi bazibu saddaaka kabaka kyekiraga nti abantu bano baali basiraamu nkugambye lwe luliyo nabbi yagamba teri luliyo lusinga kubanga lwabbe okusinga baganda ba yusufu newulira bye bamukola neka sitaba yogera ku family Yusuf agenda okulaba baganda be bafu yayogera ekigambo n'agamba qala hal alimtum ma fa'altum bi yusuf wa akhihi idha antum jahilun mujjukira kye mwakola muganda mu Yusuf ne brother Bunyamin gwe mwali mubera yo butamanya ekyo ekigambo idha antum jahilun Ibn Kathir yagamba Yusuf yali abejereza nenga bali tamanya basajja bakulu Yusuf wabagamba ekigambo ekyo ne bakalu a innaka la anta yusuf gwe yusuf nabagamba qala ana yusuf allah bawuliranga bagala ensi ebamire yabagamba ana yusuf wa hadha akhi qad manna allah alayna alla yatushukuru mia innahu man yattaqi olabye muganda wabakuloga gwe tumulaga innahu man yattaqi wa yasbir inna allah la yudhi'u ajra al-muhsinin qalu tallahi لقد آثرك الله علينا وإن كنا لخاطئين ووي تواسوبيا يوسف تكواندي كوبو نيزا ونيزا تواسوبيا ني يوسف يوغري تيغامبو في نالا تيغالا توغري يغامبا قال لا تثريبا عليكم اليوم يغفر الله لكم وهو أرحم الراحمين تموني يزوروا تموني يزوروا عليهم تموني يزوروا تموني يزوروا نابا سيدي كاو أتوا لولا لولا نابا غامبا مغيني nabagamba bonna mubalete ajimaini famire yonna mubalete fabali muki awaliwo obumanyi awaliwo basitambatwa nesija kuyingirawo yabagamba mubalete kubanga tuli muki bola bango mutunga asika asika togenda nye wala ni Yusufu yakyogenaga bannayi bonna batulika akalandira mbakole ki olubiri lwaffe okitegedde awo kankomi awo kati we bajja falamma dakhalu ala yusufa awa ilayhi abawayhi waqala dikhulu misra insha allah aminin bwe basira bide wa rafa'a abawayhi ala al'arsh wa kharru lahu sujjada we njagadde yusuf nga atuziza famire bazze bali mu lukubi ne tata bambi talaba bazze omwana azuse yusuf yakola presentation gye bali ayogereko eri aba oluganda
abagambe banne nali nabula naye bino byebyantuukako naye nga baganda b'empale zibakubagana bannaabye. Wulira Yusufu weyogera kubanga yali ateekeddwa okugamba nti bano be bansuula muki, baali baagala kunzita. Ne Yusufu yasooka kugamba n'agamba, ya abati hadha ta'wilu ru'yaya min qabali qad ja'alaha rabbi haqqa. Chiliwa idh qala Yusuf li abihi, ya abati inni ra'aytu ahada ashara kawkaba wa shamsa wal qamar ra'aytu mulisajili. Wana chali agamba chafuka cha mazima naye aba family batata ne mama wa qad ahsana bi. Allah yalongo sajendi na atandike na kujeva na agamba idh akhrajani min asijeni. Allah yanzija mukomera ne yabange nakuya Yusuf tandikira mukomera. Yusuf kubona bana patandikira mukomera biribyo nabaganda bye bakola bye bamukola byo nabi mize. Allah kiyagamba waliyafu wali byo nabi mize byo nabi mize echo Allah kiyagalo bere idh akhrajani min asijeni وَجَاءَ بِكُم مِّنَ الْبَدَوِ مِن بَعْدِ أَن نَّزَغَ الشَّيْطَانُ بَيْنِي وَبَيْنَ إِخْوَتِي وَمُسَامُ نَغُتَكَ الشَّيْطَانُ إِنَّ رَبِّي لَطِيفٌ بواتو الله بايغالو كولي بيونا يوسف يا بيتولاكو ويمبا مواغالي ميرمبي والله مو الدنيا مو قبلني كو اخره مو ديري بانتو فاميلي زامو وسيبيرا بويري كوباتي وبا دو سيبيرا بويري وسيبيرا بويري mudeyeri familiza mwe mudeyeri familiza mwe saballa jalla jiraru wabatugondis sibangu oluganda jerwako mwa okuba oluzibu nempera jibako mwa okuba oluzibu nempera kulike jana no muliro guma tewali chakola byonne bibuzo byo badde nabyo mbitidawo byo mugenda kubuza nete mulira mbi mugenda kubuza okuja kunga binyomo kubanga abantu bali mugenda gamba ba bajja kukola byonna aboluganda basobola oba osobola kuyamba aboluganda nga gwe muto alagwa sasa nawa kusema n'ogenda mu lukiiko ne bagamba toyogera shirika mama n'agamba ne muna kasi tujja kukubira emasaka olokuba ino obusente n'okakkana kyokka obayamba bakola ebintu byonna abafamily naye abange mugumiikirize wewalijjana bagumiikirize oluganda bwatyo Allah bwe yakikola tolina kyakola mugumiikirize. Bwe kibanga taata wa Ibrahim qala araghibun anta an alihati ya Ibrahim la illa mutantahi la arujumannak wahjurni maliya. Bwe kibanga taata azaala omwana mwetefutefu mukuba amayinjano musengula kiri kya kusenga bajja kutamba oyogera kusamira naye abange mugumiikirize teri kuyunga kunene kuyunga baŋŋanda zaffe kusinga bagamba Allah na tawhidi tubayunga lwa nsongeji tubasikasi katubagambe badde ku ddiini mwasiibye baganda bammwe tebasiibye tubakolangako saballa jalla jampa okutenda mumaga okutegeera. Allahumma zinne enkola buli mala darasa era ewedde naye bwe tumala engeri gye tugenda okusala asiri bwe nkomekkereza olw'obukulu bw'abantu okujja n'obukulu bw'eddawusi tuwanika ku mikono ne mujjuma bwe nti nibamala kutuba wonna era nali ku Boost House wali ku William Bampita ne mbagamba nze ndi muntu wa kuwanika mikono tusabe. Umanye ebintu ebimu babarabba bubi tetumanyi kusaba tulaba nti Ramadhani mwezi gwa kusaba nitusobola kulaba omuvubuka nga wanise emikono dakiika asatu tasobola talubiyambi jo juzi twali e Makka obulamu bwa Arafa bwonna bwa dduwa si bwa Arafa obulamu bwa Hijja bwonna kubanga tuyingira baada zawali Nisala dhuhri ni asri jama na kasira ni bakula khutuba ya Arafa. Okuva okusanga musambu kitundu mpaka ghurubi shams kuwanika mikono. Nenda bo mvubu kwa momo tabuli kiwanika mikono ya chika musambu nada kwa tisabu. Kumanga tarubi ya mfu. Nea bange mikono jino jina kune mela wanguru. Waqala rabbuku muudi ya uni asabi ya uni. Na binafa swala na gamba inna rabbaku mutabarak wa ta'ala hayiyun. Allah wa mwiwansoni karimun mugabi yastahayi akwati wansoni akwati wani yansoni mina abdi idha rafa ilayhi yadayi chovola ba arrafu yadayi gatu wanika gatu sabe duwa kwa nike mikono zezimu kunsonge zanu kuzidua
akwatibwa omuddwe awanise emikono ayaruddamu masifuran kati tuna amala okusaala zinga sinnagenda ate na ramadhani ate ramadhani okusaba kwa ramadhani kulina enkizo nnyo so okusaba kwokusiba bula to kwa ramadhani vati nedwaza okusiba zanu kulabu nokwa ramadhani kubanga Allah bwe yali annyonnyola ramadhani enkola ya Allah bwe abali ne ibada gyannyonnyola amala jimala nali okaletebya naye wanosibwa ati bweyogera unagamba ya ayuhaladhina amanu kutiba alaikum siyamu najjawo nga annyonnyola ayama madu faman kana min najja wakati kati ya unakola mupozi naabeerako ne ibada endala gyagenda okuleeta etali enkola ye naagamba wa idha saalaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idha da'ani falyastajibuni waliyuminu bila'allahum yarshudun bwe yamala okuyingizawo ibada yedduwa mu ramadhani naddayo ate ku ramadhani amanyi bagamba allah okuteeka ibada y'okusaba ibada endala mu ibada endala nga tannagimala kiraga obukulu bwa ibada eyo gikola mu mwezi ogwo akitegedde kyo nabisha inshaallahu taala biidhinillah era ebibuuzo tujja bifunza dakiika ssatu naye emikono gino eyandibadde wano ali kigogwa eyandibadde wano ali kigogwa wano ali kigogwa yatandika safaari mpanvu nyo Allah jalla jalaluhu amusaasire muweereze obusiraamu teri kinenenga kuweereza basiraamu waliwo ebintu wano mu Uganda nga seeka muzaata taliiwo nze bintu bingi byembadde sikolewa na seeka muzaata ayina amadhabu agage nange nnagaki naye tulina gye twegattirano ku busiraamu naye waliwo ebintu lwaki Allah yateeka obulumi mitima gy'abantu olw'okufa kwa seeka muzaata hatta laana waliwo ebintu nga taliiwo nze waliwo ensonga zentu ne ŋŋamba nti nno ne bw'aliyanjula eyo n'agamba ye Allah eno wallahi togenda mmukwata tewali wano mu nsi muno mu Uganda kye batyanga Buganda ne general amutya obuganda Allah general amutya olaba kabaka yavuddeyo buvi mu mbeera eyo ensi neewuuma n'ettaffaali nga likutte wansi ne waggulu abantu bazimba essabo abatabuliki bayogerayogerako mizi naffe twayogera naye nga waliwo awulira era ne baseeka nga batandise okukyaza kati jangu kuŋŋaanya jangu kubanga oyo yali shiriki era buli ali wano nga wakwata sente oziwa mu masiro tauba kuzijjayo genda ogambe katikkiro mpa sente zange mpozi nga toofe genda osabe seminti nze nkubudde mpozi nga toofe ettaffaali nga likutte wansi ne waggulu nga buli wantu wonna edubayi yeewuuyo seeka yayimirira n'agamba mulenzi gwe sitwagala kutumanyira sitwagala kutumanyira seeka bw'ayambalira katikkiro ku ttaffaali teri ataamuvuma n'abasiraamu ne bamuyita embizi n'agamba sisobola kwetondera katikkiro guno musiraamu ne bw'alijja n'ekyo kyokka ekyo kyokka kyokka ne bw'alijja nakyo lwakuba nti nno nabbi sa salama era nze nasaasira abantu abaliwo ku mulembe gwa mbogo oba mbogo yafa abantu bakola batya oba mbogo yafa bakola batya olaba buli ekibawo mu busiraamu guma lunaasaba edduwa mu bbaala abantu bagamba singa seeka muzaata abaddewo era seeka yayimirira kennyini ettaffaali ne liyimirira nga layisiriza buye jennifa musiira yatandisa olukwesikwesi lutugaana okwaziina nga batambulike nakasero weebali kwiriyamu weebali seeka n'asinzira ku sidiki n'agamba ate ebiseera ebyo jennifa musi yali pulezidenti wa kampala kubanga museveni yali amwaku buyinzi nga byakola jennifa musi ne seeka yateekawo obulamu n'agamba amaalo jennifa musi eno osiba nte ku ggaali jennifa musi era jennifa musi n'adduka emisinde n'agenda ku supreme council bw'avaayo n'agenda ewamwe waliwo abantu ababadde bamumanyiira kakati seeka mbu yayagaddo lwaki nkusonga seeka muzaata yaleese ab'ekibuli n'ayita ne kampala mukadde yandibadde ayogera ku kibuli yokka jennifa musinga bwe yagenda e kampala mukadde nga bamaniza ye otulabye tuli abamanyi naye ani yayogera
seka ya teka nga obu na mungu ye olabe chengeda kumizigu wa watambuliki jeno chile kumza ya bagamba sagara mulekani de mama wange temuda mkwa zina sima mbe kwa ito kulekana katiba tambuliki neba zina na jena agamba sigena kumenye kana mwe gwena sanga ya zina kusubu higwe mkubesas katikudhuri demo ya zine neba tuloru chiko muzikiti neba gamba gane tukuzikia tuitani nga baseka me Uganda bonna bali wano tujisanyo okwenga ngecho neba gamba asobola bino utauli tese kama zake neba mukubira na gamba sinyu saba gamba ji abakana kwa zina yajja na mugamba sinyu sa ebibyo kacho bola ba seke bintu byo lokuwanira dini Allah naye yamulwanira oyo eyaito mukazi wa seka bwave waka abantu bangi banenya kubanga oyo omukazi abakufanga seka ali naye twandinenyeza seka niyo genda kufinga tumanyi kubanga wa asa antuhibu shay'a wa huwa khairul lahu wa huwa khairul lakum kumbe seka Allah muteka teka aleme kuleka kibambulira olaba okolera obusilamu mulabi osobola chikiriza bwe kibango yali bweru bwe kibango yali bweru pane kabuli emira Allah olaba kabuli emira seka muzate pane kabuli emira la ilaha illallah kabuli emira tusabala jalla jiranu chovola batandiso tumanyira kubanga bamanyi yagenda nini ni bwali kasi tunajira Allah jalla jalalu wa msasi afuri kapuliye ngarau za mene ya dunyana yakuru uwe kari kasira ya tekitu genda Allah mtuwale ngana sokoro uwe ne tuafiwa wanani tuafiwa yune insha Allah kitutambude twafirwa olaba okumanya seka ali musajja William oyo nga bagenda jitwala tasalira ku William ne yateka obulambwe bwamala okuteka obulambwe ne bazza William abatabulikire bamugoba namugamba gosome dua todda wano ne bwe bagitudde mu COVID ne unya seka yagamba wade tukolagana mwe neba na basajja bagala ngenda kudda mu nfire kubanga yali kali kwebyo ngecho obusilamu era yavanga tunanaga bannaye twegatte waliwe tutuuka tubeera omuntu omu tolaba mutalawira senga twabadde omuntu omu ne wekibanga abasajja bo tebasobola Supreme Council kutuolereza kutalawira tusaali abasajja bagenda tukolera ki bagenda tukolera ki bannaye abasajja sendi mwera likirimu bwekibanga talawuya ensonga entono bwekibanga talawuya bane basajja bwe si balungi naye Allah jalla jalaluhu bwe yagiriza Hajjaji bwe basahaba ne Hajjaji bwe Yusuf bwati Allah bwe yatugerera tugumiikirize seeka yagenda ekyo kikkirize wallahi yagenda tugenda kudda laka yamisa wallahi yagenda yagenda ekyo kkirize bagaana era akaseera ke kaali katuuse Allah jalla jalaluhu amusaasire amusonyiwe amusibako ng'omutonde abantu ba famiriya basome salaamu aleikum warahmatullahi.